Ekirombe ky'ekagaba mu ggombolola y'ebukuya mu disitulikiti y'e Kassanda kye kimu ku bifo ebisinga okwettanirwa abasimi ba zzaabu era ng'abalombe abali eyo mu bisatu be bakoleramu. Wabula olw'okubalukawo kw'ekirwadde kya Ebola, abalombe bassizza kimu nga nkuyege okwessaako omuggalo gwa myezi ebiri okulaba nti beekuuma ekirwadde kino. Ng'abalombe tetwagala nnyo bantu kutwetawulamu abatutubaddeemu. Era tutaabutubeera wano ku lwaffe. Tetukola. Netubeera ku mirimu gyaffe. Okwadde munaakendeeramu, abantu bajja kubanga bakola ki? Basobola okwetaaya ne bagenda gye basanze. Okusobola okussa okusalawo kuno mu nkola, abalumbe bataddewo geeti oba quarter guard mu town y'e Bukuya okutangira abantu okuva ebweru okuyingira ekitundu kyabwe. Bakkiriza abokabokaboka ababaddewo basigale nga balaninga emirimu gyabwe okusobola okugitwala mu ki? Mu maaso. Era bajjamu ng'abagenyi ne mulabanga mupya olw'okuba tuli mu kitundu kyaffe nga waliwo ne geeti. Ekitegeezo oli bw'atuuka awo era tusooka munoonyerezaako okulaba ki avaawo addawa. Baabakulira mu kirombe wamu n'abo abawangalira mu kitundu kino nabo bakubiriziddwa obutafuluma. Tubitambula okusinziira kwe tutambula nti kitere singa tuvaawo wano tukolera wano wamu tusula wano era abalala batasula wano basula kumpi nti naffe abalala basula mu mirimu gyabwe nga bakola. N'okuwandiisa abakozi abapya mu kirombe kiwereddwa mu kiseera kino. Kyokka n'okussa mu nkola emitendera gy'okutangira Ebola ng'okunaaba mu ngalo n'okukuuma obuyonjo nabyo tebibuusiddwa maaso. Fuba nnyo okusomesa abantu eby'okubeera n'obudomola ewaka nga banaaba mu ngalo n'okwekuuma singa oba owulidde omulwadde yenna waali. Bano era baateekawo n'emmotoka bbiri ezijja zzaabu mu kifo kino okumutwala entebe gy'alongooserezebwa era nga bazivuga bakeberwa ekirwadde kino buli lwe bakomawo ssaako okulondoolwa okulaba nga tebattattana balala. Olw'ensalawo eno tewali muntu yenna yazuuliddwamu bulwadde bwa Ebola mu kitundu kino. Kati komyuta yaffe erimu abantu b'okukyalo tutaffe twasangako, erimu abalombe bennyini. Bona nga wetuli ka grupu kaffe tetukola mu nsobi yonna era twekuumi era tetufunanga ku keesi yonna. Abakulembeze mu disitulikiti y'e Kassanda n'ab'ebyobulamu baaniriza enkola eno nga bagamba nti egenda kukola kinene nnyo mu kutangira okusaasaana kwa Ebola. Ekyo baakisalawo nga bo sifa aba bagamba era bagamba engeri gye tuli mbu guno buli muntu gwagala bo baasalo ne bagamba beewaddeyo emyezi ebiri babe nga babeeramu munda omu kuba mwe bakolera balina katawuni kaabwe ke babeeramu ne bagamba tebasukkaawo. Wabula disitulikiti nayo eyongedde amaanyi mu kulwanyisa obulwadde buno era nga wateereddwawo ekifo eky'enjawulo ekirala aw'okujjanjabira obulwadde bwa Ebola ku Nalutuntu Health Center 3. Kuba luli tubadde tufuna alerts zino nga tulina zitwala kuba evacuating nga tukubira ab'emubende ne bajja ne babatwala naye ate nga distance gye tulina we tubanga ffe tubeetwalidde. Almost kilometers ziringa 65 kilometers. District y'e Kassanda yakazubula abantu bana n'obulwadde bwa Ebola nga kubano babiri bajjanjabwa era ne basuuka.